Okay, basebo ne banyabo mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda ze atulera atuwanirira era atukumye okutuusa olunaku lwa leero. Ne wakati mu mbeera eno ya COVID ne tubanga tukuumiddwa. Temwerabira nti lunaku olutuyitako olutusembeza kujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo okubanga atwala ekkanisa ye, naye temwerabira nti akomawo okutwala ekkanisa eteriiko bbala newankubadde omufunya oba olufunyiro. So mulina okwerongoosa, mulina okwetereeza, mulina okwetegeka, mulina abamu abafunye ka message kange ako mwakafunye akagamba nti Befeso sura ya 5:26 kuba 27 nga kaliko obubaka obugamba nti kituufu ddala akomawo okutwala ekkanisa etukudde, akomawo okutwala abatukudde. Ne kabaamu ekigambo ekirala ekigamba kitya nti kale weetereeze mangu, kubanga bwe tutunuulira obubonero obulaga nti ajja waggwayo n'okuggwayo. Bwe kiba mupiira tulimu extra time. Temulowoozanga nti ebigambo Katonda byayogera tebirituukirizibwa. Katonda ayogera ebigambo wadde ebimu ffe tulabanga ebirwawo okutuuka naye bimala ne bikola bitya. Yesu ajja okutwala ekkanisa kye tuyita rapture. Ekkanisa bw'eneevaawo wajja kufunikawo omufuzi ku nsi agenda okubanga afuga ensi eno okumala emyaka 7. Erinnya ly'Ebbayibuli lyemuwa ayitibwa ensolo, the beast. Ebiro ebyo tebigenda kuba byangu n'omulundi n'ogumu, naddala eri omwana w'omuntu, ate naddala eri omuntu alibagamba nti nze nzikiriza Yesu okubeera omulokozi wange. So kyalibadde kirungi nnyo ekkanisa ng'esitulibwa ositulibwe. Mukama waffe yeebazibwe. Tugende tubeerere Mukama waffe mu bbanga emyaka 7 nga kino ekikoosi nakyo bwe kiyitawo ku nsi. Bwe giriggwako Bayibuli eraga ntugenda kukomawo ne Kristo ku nsi tufugire wamu naye emyaka 1000 kye tuyita millennial kingdom. So biro byo kwolowooza, kwetegeka, kwefaako n'okwejjako byonna ebizitowa, okweyambula buli kibi kyonna, weetereeze. Omulimu Mukama waffe Yesu Kristo yagukola. Nabagamba nti Katonda bwe yayagala tulokoke yatukolera ebintu 3. Kristo Yesu yazaalibwa nga talina kibi. Ekyokubiri, Kristo Yesu n'afa olw'ebibi byo n'ebyange. Ekyokusatu, Kristo Yesu n'azuukira ng'azuukidde nga kabona asobole okutwalayo omusaayi ogwava mu ssaddaaka gye yawaayo. Bw'azuukira n'agenda n'atwala omusaayi ne gukkirizibwa, ekikere ne kiba nga kiwedde. Kati ffe we tutandikira awo abaali bava eri Katonda nga tweyongerayo. Ekifaananyi twakirabira ku bayigirizwa be abaali bagenda emmaawo n'abeegattako mu ngeri eyo nti yali abanoonya. Amiina. Kaakati ekyaddirira Katonda yeebazibwe ne bamulya. Bwe bamulya ne tulaba second point eyalinaawo okuddirira nti oluvannyuma lw'okumulya tokomaawo wabula otoola omuki omwoyo. Ne tugamba nti omwoyo ali omu naye alabika mu ngeri mmeka? Omwoyo ku nze n'omwoyo mu nze. Naye kati tukyatambula n'omwoyo mu nze. Twagamba nti tuli mu ngendo 2 okuva lwe twafuna Mukama waffe Yesu Kristo okubeera omulokozi waffe oba okuva lwe twamulya. Olugendo olumu lwe tutambula lw'otambula lwe lw'obulamu obutakola butya obutaggwaawo. Weetaaga omwoyo okuyamba mu lugendo luno lw'obulamu obutakola butya. Kati ate olugendo olwokubiri lw'otambula si lwa bonna, lwabamu lwe lugendo olw'obuweereza. Era nga bwe tujja okulaba eyo mu maaso, era weetaaga omwoyo omutukuvu mu lugendo lw'obuweereza. Naye kati tukyali ku lugendo olukwatako ennyo lwe lw'obulamu obutakola butya obutaggwaawo. Bwe yatondebwa mu ngeri ya Katonda, mu nfaanana ya Katonda, eyali abuze bw'aleeta Yesu akunoonya, kubanga Yesu agambye nti yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyakola kitya. Kati yakunoonya era akulokola. Bw'akulokola yalaba nga tojja kusobola wekka, n'agambye atoola omwoyo. Kaakati n'akuwa omwoyo omutukuvu oleme kubeera wekka. Omwoyo ono akuyambe. Mukama waffe yeebazibwe. Mubeere bameka? 2. Omwoyo omutukuvu ng'akuyamba mu lugendo luno. Abaali kuwambidde mu kkubo bakubuzeebuze baleme okuwamba.
omwoyo ng'akuyamba, omugoberera, omuwuliriza, omussaamu ekitiibwa, okola byagamba, akukulembere, akutuuse mu bulamu obutakola butya. So mu buli ngeri yonna omuntu yenna asuubirira mu bulamu obutaggwaawo yeetaaga omwoyo omuki omutukuvu. Nga bwe tujja okulaba ono omwoyo omutukuvu akuyamba mu lugendo olw'obulokozi abeera mu ggwe, si ono ayogera ennimi. Kubanga abantu abamu balowooza bwe boogera ennimi ne balowooza balina omwoyo, ne balowooza nedda. Tujja kulaba omwoyo akuyamba okwogera mu nnimi, okuteeka emikono ku balwadde ne bawona, n'ebirala n'ebirala, okuwa obunnabbi, okuvvuunula ennimi and what have you. Naye oyo bwe tunaaba tumulaba tujja kumulaba ng'ate takuyamba mu lugendo luno olw'obulamu obutakola butya. Kitegeeza ne bw'oyogera ennimi zonna n'ozikola otya, ne bw'oteeka emikono ku balwadde bonna ne bawona, ne bw'ogenda mu limbo eri wali nga ku Airtel abafu abali abo bonna n'obazuukiza, tekikutwala mu ggulu. Mukama waffe yeebazibwe. So weetaaga omwoyo omutukuvu ludda wa muggwe, ono yakuyamba. Ono ali muggwe takola byamagero, ono ali muggwe tagoba mizimu, ono ali muggwe tayogera mu nnimi. Ebyo muteekwa obbiyiga okubyawula. Mukama waffe yeebazibwe. Ono akuyamba kuluŋŋamya ng'akugamba ekyo kireke, kino kikole, kino kyongeremu amaanyi, kino bw'omugondera n'omugoberera bw'otyo n'oba nga otuuse ku ddala lye tuyita okuluŋŋamizibwa omwoyo omutukuvu oba mwana wa Katonda. Bayibuli bwetyo bweyogera mu Baluumi essula y'omunaana olunyiriri lwa 14 nti abo bonna abaluŋŋamizibwa omwoyo wa Katonda be baana baani? Ate bw'ofuuka omwana wa Katonda kitegeeza omaze okukolifayinga okubeera omusika mu bwakabaka bwa Katonda. Era we baatugambira nti atalina mwoyo aluwa, ono muggwe, oyo si wa Katonda. Osobola okubeera n'omwoyo ku ggwe nga tolina mwoyo mu ggwe, toli wa Katonda. Wadde abalwadde bawonye, wadde ennimi ozoogedde, wadde ozivvuunudde, toli wa Katonda. Okubeera owa Katonda oteekwa okuba nga walya omugaati, sekendere n'otoola omuki. Kati omwoyo ng'ali ludda wa? Kati omwoyo n'omukkiriza akukulembera, akuluŋŋamya, akusomesa, akujjukiza, akuyigirize, bw'omugondera oli mwana wa Katonda. Mukama yeebazibwe. Abajjukira abaali naffe nammwe abali eyo, Mama thanks nkutumidde nnyo, ndabira taata thanks. Abali eyo mwenna n'abali wano mujjukira nti Sunday ewedde twayogera nga twesigama ku Lukka essula ey'13 olunya lw'omukaaga kutuuka ku lw'omwenda, nga tulaba Katonda kitaffe asimba omuti oguyitibwa omutiini gwe twayogerako nti ye muntu mu lusuku olw'emizabbibu, ekyo kye twayita ensi. Naye ng'omuntu ono Katonda amwagalako biki? Bibala. Amiina. Akati najja nga anoonya ku bibala bye afune ku bibala ebiva ku muti gwe n'atabikola atya okumala emirundi emeka? Yagiyita myaka 3, ffe ne tuyita generations 3, nga buli generation bweggwako ajja alaba ebibala nga tebiriiyo. Eyokubiri nejja n'atabiraba, eyokusatu nejja n'atabiraba. Kakati eyokusatu bweyitawo n'agamba omulimi gwe twayogerako mu lugero olwo nti ye Yesu, n'agamba tema omuti. Omulimi ye Yesu mu lugero olwo. Amiina. Olwa Lukka n'agamba nedda taata mpaayo omwaka nange omuti guno ngutemeretemere nguteekeko obusa, bwe gulibala ebibala well and good, bwe guligaana kale gulikola gutya? Kakati ne tugamba nti generations 3 zaggwako, ne tuyingira generation ey'okumeka? Ey'okuna. Ey'okuna yesembayo. Ey'okuna bweggwako nga tobaze bibala ogenda kutemebwa osuulibwa mu geyeera. Ey'okuna bweggwako ng'obaze ebibala ng'omaze okuyitawo ogenda kuba ebibala ebyo bikungulwa ne bibeera ne taata, ogenda kusanyusibwa nnyo kubanga wawa Katonda kye yali akola atya? Kyayagala kiki? Tubale ebibala n'ebibala ebyo bikolenga bitya? Bibeerengawo. So awo twatambulira ne mbagamba ntandise nti omwoyo omutukuvu si yabala ebibala mukanyweze ennyako version eyinza okubanga yambogo naye njijja mu Bayibuli. Omwoyo omutukuvu si yabala ebibala, omwoyo gwo gwe gubala ebiki? Kubanga lwaki nga nti omwoyo omutukuvu si yabala ebibala? Omwoyo omutukuvu ali ku ddaala erisembayo tasimbulwangako. Gwe wasimbulwa nti bwe wasimbibwa
olubereberye wasimbulwa era bakunoonya bunoonya ne bakomyawo. Kati bwe bakomyawo bakusimba nate. Kati bwe bakusimba ekimu ku biraga nti oli mulamu okuze n'ebirala byebiki byebibala. Kyenjagala otutunuulira olunaku lwaleero, omwoyo omutukuvu si yabala ebibala, omwoyo gwo gwe gubala ebibala. Naye omwoyo gwo bwe guba gunaabala ebibala guteekwa okuba nga guyambibwa omwoyo omuki omutukuvu. Nabagamba nti ebigimusa si byebibala ebibala, naye ebigimusa biyamba omuti oba ekintu kyonna, mucungwa, bitooke n'ebirala okuleeta ekibala ekiki ekirungi. So omwoyo omutukuvu akuyamba okuvaamu ebibala ebirungi ebisanyusa Katonda era ebyongera okwagazisa ani. N'olwekyo buli ngeri yonna weetaaga omwoyo omuki omutukuvu. Good. Amiina. Kakati tuli ku bibala. Yesu azze atemedde omuti agutaddeko obusanga bwe twalaba mu Luka essula ey'13 olunyolo lw'omukaaga okutuuka ku lw'omwenda, nga naye ekimufa abinyisa akole bino, omuti gwa Katonda kitaawe gwe yasimba gubale ebiki. So ne Yesu naye azze ku lulwo obale ebiki. Kakati Yesu n'aga nti omuntu ono gwe nzigiridde bw'amala nzikiriza n'andya yeetaaga omwoyo omutukuvu. Kyava agamba nti toola omuki omwoyo. Kati omwoyo ono abeere nga abeera within you, abeera mu ggwe era abeere nga naawe emirembe n'emirembe, akuyambe okusobola okuba nga otuuka ku leva ebibala ebisanyusa ani Katonda. Kati ngenza olwaleero ku kubala ebibala. Omuti gwonna okutegeerwa obulungi kiki guli okusinziira ku Bayibuli gutegeererwa ku bibala byagwo. Kati ebibala ne bikola bino njagala obirabe era njagala obiwulirize nga mbyogera. Ekibala ku muti kyekiraga ekika ky'omuti kyeguli. Akusobola okukawandiika. Ekibala ku muti kyekijjirayo ddala obukakafu bw'omuti. Omuti ne gutegeerwa nti okay guno kino. Ewaffe gye nakulira ebbambula, abamanyi ebbambula mwenna Ssingo, oyise wano ekikandwa n'okkirira awo ku luguudo lw'e Hoima. Ewaffe awaka twalinawo omuti, ekiti nga kinenenene kirina agakoola ganene. Nze bwe nasooka okkiraba nalowooza nti muti gwa ffene mu fenensi. Tegwalina nnyo matabi eno wansi kyakula nga kinene bwe kiti nga kirina n'agakoola nga gagazi. Nze buli nagulabanga nga ndowooza nti mu fenensi. Olunaku lwali lumu emmwanyi ne zimulisa, nagwo ne gumulisa. Ngenda okulaba ebikoola ebiriko nga bya mmwanyi. Ne ngaye ne nnindako katono. Nagenda okulaba nga nakwo kuzzeeko obumwanyi, emmwanyi empeke. Ningamba bulijjo guno mu mwanyi. Era nzijukira nayogera ne taata omugenzi kati ataliiwo. Naye nali ndowooza ono ffene. Naga nti omulaba guugwo mu mwanyi. Kaakati omuti guyinza okubuzaabuza ababulaba bwe gubanga tegunnaleeta biki. So ebibala bino bye bijjirayo ddala kika kya muti ki guno. Ne mukama waffe olunaku olumu yayogera olugero. N'agamba nti omusizi ng'ali n'abapakasi be yagenda mu nnimiro ne basiga eŋŋaano. Eŋŋaano nga nnungi. Kaakati bwegenda okumeruka ne balaba nga mulimu etefaanana nnyo n'eno. Ne balabamu ey'omu nsiko ne bagamba kyabadde kitya. Mukama waabwe n'abagamba nti bwe mwasiga ne mwebaka ndabe naye najja asigamu eyiye. Ne bagamba katugikoole. N'agamba no. Mujja kukola ensobi nga mukuula gye mulowooza nti mbi mukuuliremu naki. N'agamba muzireke zikulire wampaka. Amakungula bwe tutunuulira amakungula tuba twogedde ku ki? Munyambeko. Omuntu bw'agenda n'ayogera
ku sitole nga bw'ogiwulidde n'atuuka n'agamba nti amakungula aba ayogedde ku ki? Aba ayogedde ku bibala, kubanga amakungula bwe gatuuka oba ogenda kujjayo bibala ebibadde ku kino kiwasimba. Naga nti mu makungula bwe galituuka tugenda kusooka tujjemu ey'omu nsiko. Kaakati olwo eriba eyanguwa okutegeerekeka ye ng'erabikira ku biki? Ku bibala. Kati ebibala bye biraga oli mutiiki. Mukama waffe yebazibwe. Ebibala gwe bajja ne banoonya ne balaba ne bakulokola. Yesu n'akukkiriza n'omulya n'oli omugaati ogw'obulamu, n'akukkiriza otoole omwoyo omutukuvu. Ebyo byonna awo ffe tetunnakutegeera. Okutegeera obulungi tutunuulira biki? Bibala. Eno ng'otandise ekitegeeza n'omukkiriza tumuwaamu obudde nga tetunnamujajinga ne tutuuka ku levo we yali badde abalira ebiki. Kati bw'abala ebibala ebyo bye bitugambisa nti ono mulokole ono si mulokole. Ebibala bye bijjayo kikiddala omuti guno kye guli. Ekibala kyekika bwe bukakafu bw'omuti. Ekibala bwe bukakafu bwaki? Bw'omuti oba bw'ekisimbe kyonna. Osobola okuba nga olina kyewasimba ng'olowooza nti binyeebwa. Wasanga awo ekintu n'olowooza nti binyeebwa, tewasimba naye wasanga n'ogamba binyeebwa byamera wano. Kaakati eno amakungula ge gakakasiza ddala oba binyeebwa oba si biki. Ogenda okugira bwonnogani bulijjo ndowooza bino binyeebwa, kino kiki bannange? Ebibala bye bikuwa surprise. Ebibala bye bireeta obukakafu bwa kiki kyoli. Kawandiika ako ebibala bye bireeta obukakafu bwa kiddala kyokola otya kyoli. Nja kweyazika olunyi lwa Mukama waffe tujja ddusoma eyo nga lugamba mulibalabira ku bibala byawe. Ebibala bye bikakasa kiki kyoli. Tusobola okubeera naawe emyaka 3 ne tulowooza tulina mulokole munnaffe, naye ebibala bino Katonda bw'atuyamba ne bivaayo ne bikula. Tugati bulijjo gundi ne bwe tubeera naye. Kati ebibala so gwe eyali yabula gwe baanoonya, omusajja n'ava mu ggulu n'azaalibwa n'afa n'azuukira n'alinnya mu ggulu n'atwalayo omusaayi n'omulya. Kati gwe okutegeera nti kati oli wa Mukama waffe Yesu tukulabira ku biki? Kaakati ate nga tosobola kubala bibala bino okuggyako nga watoola omuki omwoyo ono n'aba nga akuyamba. Mukama waffe yeebazibwe okubeera ng'obala ebibala Katonda byakkiririzaamu byayagala era ebimuweesa ekitiibwa. Awitugeeza so mu buli ngeri yonna weetaaga omwoyo omutukuvu ludda wa muggwe. So naakola ebyamagero saayogera ennimi nedda. Kati weetaaga omwoyo akuyamba gwotuuke ku leva ebala ebiki olyoke okakasibwe. Katonda kakase nti oyo mwana wange. Bamalayika ab'omu ggulu abaweereza abatukuvu ba Katonda bakakase nti oyo tuteekwa omuweereza mutukuvu wa Katonda. Naffe abali ku nsi tulabe era tutegeere nti ono mutukuvu waani? Amiina. Abanoonya okuwasa tukuwase nga tumaze okutegeera oli mwana wa Katonda. Abanoonya okufumbirwa tukufumbirwe nga tutegeera tulaba biki? Bibala. Era abaana abalenzi abali wano naye okusingira ddala abawala abali wano kambawa amagezi. Temutunuulira bavubuka mu kyatu olwa ssente ze balina. Ssente si ze zikola obufumbo, bibala bye bikola obuki. Ayinza okuba nga empala alina emu naye ng'alina ebibala ebikakasa nti wa Katonda. Oyo museemu obwesige mufumbirwe. Togenda kwejjusa n'omulundi n'ogwo olw'okuba waani? Kakati gwopaala noono kubanga avuga emmotoka ereekaana n'ebirala era sebanna ne TV era ebyo tebikola. Omulabira kubi naawe ng'ogenda okuwasa omuwala beauty si yeekola. Amiina. Abantu bangi balimbibwa ne outside appearance. Waliwo ekintu kyenkola mmwe kye mutakolangako kanti bayigirize mutandiko kikola. Mutera okuziika
kati nze ntera okuziika naddala emabega eri nali nziika nnyo naku ezo mbiri gubadde gunsumbuwa mbeera mulayiti naye nze buli wengenda wali abantu abangi naddala mu kuziika nze mwe muba mulowooza biri ne biri nze nga nange endowooza ebyange manyi nange sigenda nange nina endowooza yange n'ebintu bya bingi ate nga byange mbugonzekka ate Katonda yampa omukisa emirundi egisinga bwe tuziika bwe mba nze naziika ninnya ku ttaka lino libaagira eggwanvu kati bwe mala okwogera ebyange n'okubuulira ntunuulira abantu mwali mulabyeyo omuntu omukadde omulungi omukadde nga mulungi taliyo naye olwaleero weetegereze tandikira ku nze nze bondabako nti si bwe nali kijjananga ndi wakabeeje nnyo nengenda nentunuulira abantu nabona amatama gagize baaba kakati outside appearance erimba ewambadde neraba mu ndabirwamu yange ey'okuluggi ndabirwamu zange ez'okuluggi zinyamba simba fuluma zentunulamu awo katono ono yembogo waffe ate ngenze nenerabanga ntaddeko akakookolo mama kati outside appearance ekola etya erimba so obanga onoowasa omukazi omutuufu era omulungi noonya ekibala otunuulira omuntu owaawa n'omulabira ku biki bibala ebibala byebiraga nti mulungi ebibala byebiraga nti mubi ennyindo eyinza okubanga mu kuzaalibwa yafuna akantu nga nawe simanyi kagisala mwali mulabye abantu abazaalibwa nga baliko ebisali temulabanga bamimwa ne bamuyita nakimu nkekyo ekyamusala kati ebyo sijja bigendamu nnyo nze nina nsa zange nnyingi awo nati mukama waffe yebazibwe naye nga yazaalibwa bakoze batya naye nga munda bw'omuwa tayimu ebibala muyitirivu obulungi kati ono owoomumwe atakuswazanga oyinza okwagala owoomumwe omulungi naye nga bwe gugenda okuvuma okutuusa lwolifu akuvuma nagwo ogwo omumwe omulungi kakati n'otwala n'omumwe ogwayatika naye nga munda muyitirivu obulungi era ng'abantu bakomawo ne bakwesiimisa ne bagamba bannange weesiimye wafuna omukyalo omulungi abasiru ne bagani mulungi kiraba omumwa abagezi abalaba ewala ne balaba biki bibala ate abantu baffe mwe mufaayo nnyo nnyo ku ndabika ey'okungulu nali nkulabyeko ng'olina ebiviiri byalinga oba misotaati kati ate oba ebyo byaddawa waliwo olumwabisiba wonna famire ya maama gundi awo kakati ate mwabujjako ddala bamuno kwegamba mubonaabonnamu mulabe nga muteekawo ku kabyute abakyala basinga mwabadde mugjeeka mulira mu kasiponji kano mwakagize mugirako kuno pawuda naye kati amazima ga Katonda mugulu nkwendagiro nti bukyaliko tetukyabulaba nakulaba amiina kakati naye omuntu ow'omunda bw'abala ebibala ebirungi ekinnyumira ku ye tebifeedinga mukama waffe yebazibwe kakati mufengayo nnyo abakyala era bayibuli ekibagamba nti okusinga okulanganga enviiri n'okwambala engoye ez'omuwendo omungi mujjanjabenga omuntu ow'omunda abeere mu kyambalo kiri ekitayonooneka omanyi olunyiriro lwe luli tolumanyi Peetero ebbaluwa esooka mukama waffe yebazibwe abantu batono nnyo abafaayo ku muntu ow'omunda okulaga ebibala ebirungi abantu baagala kulaga ku ngulu maama w'abalongo omuntu ne bwaba yeesiba ebigoogwa ng'ekiro bimunyiga bimunyiga afaafaagana nabyo era n'abiremerako noga nti afaaki mukama waffe yebazibwe kakati omuntu oyo ow'omunda ye yalibadde asinga okufiibwako Katonda omuntu ow'omungulu tamufaako era Katonda togani mwana yasibye ekiviiri ono agende mu ggulu mumuwandika Katonda atunuulira omuntu owaawa ate n'abaana be ffenna atusomesezza kutunuulira muntu waawa wa munda abaagala okuwasa nga bagezi
batunulira muntu wa munda. Abaagala okufumbirwa nga bagezi batunula muntu waawa bigwe bino byonyumya nina ennyumba 15 bamanyi nti amazzi gajja kujja gazikuba ekigo genda ku nnyanja ez'abamuzeeyi bagundi ez'abagundi ez'abano bagundi bonna zayonoonesa amazzi naye nga za billions na billions za sente. Kakati gwofuba nnyo okulwanagana n'okutereeza ekintu ekigenda okuggwawo enkya n'otofaayo ku kintu kibeerera emirembe naki. Kakati Katonda ayagala tubale ebiki kyova olaba nti Yesu eyajja okutunoonya eyajja okukabalira omuti atuwa embeera mwe tunaayita okubala ebiki naga nti mutoole omwoyo. Omwoyo alyoka atuyamba okuddayo okusanyusa Katonda nga tubala ebibala Katonda byakola atya. So okujja kwa Yesu okuzaalibwa kwe okufa kwe n'okuzuukira kwe byonna bikyasonga ku kintu kimu. Atemera muti ayagala gwobala ebiki. Ekibuuzo ne kiddayo Yesu yazaalibwa yafa yazuukira. Aleluya. Yazuukira nga bwe yagamba. Ekibuuzo ne kijja obala ebibala. Bw'abanga biri byonna yabikola bulungi nnyo gw'obala ebibala. Bw'oba tobala bibala ne bw'olirya zi Christmas meka ne bw'olirya amazuukira ameka tolina kyoganyulwa n'omulundi n'ogu. So njagala tutegeere nnyo obukulu bw'okuzuukira kwa Yesu nti azuukira ku lwaffe ffe tubale ebiki. Kyava tuyagala tumulye kimu. Eyo y'entandikwa y'okubala ebibala omulya. Ekyokubiri oteekwa okutoola omwoyo omuki. Kati omwoyo n'akuyamba okubala ebiki ebibala. Bw'otandika okubala ebibala olwo omulamwa gwa Katonda okukutonda ku lubereberye guba guzzeewo kuba Katonda yakutonda obala ebiki. Yesu najja akutemeretemera akuteekeko obusobala ebiki. Bino byonna babikola ku lwani ku lwange nkole ki kati obala ebibala. Okay, tugambye nti ebibala bye biraga ekika ky'omuti. Ebibala bye bikakasa nti ogwo muyembe. Teweerijjanga n'omuntu ne muwakana naye ng'omuyembe gwe gwolowooza nti muyembe tekuli kibala n'eki. Onagamba nti ogwo gwolaba ogwo munanka noga nti ogwo muyembe nze nteekawo n'omukono toteekangawo nota nti ng'olabye ebiki ebibala. N'omuntu bwote tomuteekerangawo omukono. Oyo mulokole nti tusaba naye wetwakasa naye emyaka 3 nedda tosaawo omukono bajja kugutemera bwerere. Sooka olinda olaba ebiki ebibala bwe bukakafu bw'omuti. Ebibala bye biraga nti ogwo muti gundi. Tulina ebintu wano ebiridde abo eba ne wamwe gye bakuzaala byaliyo. Mwalina ekiwembawembe eky'omunsiko wakirabako. Waliwo omuwembe ogw'omunsiko waliwo omuwembe ogwawa. Ate ab'obulo waliwo obulo obwawa obw'omunsiko waliwo obulo obuliibwa. Waliwo kiki kati mugende nga mubi. Eyo ekikadde ekyomunsiko njagala nga kirina ekyomunsiko kirina ne embizi ey'omunsiko. Okay, kati tudde ku bibala. Waliwo eŋŋaano ey'omunsiko waliwo eŋŋaano eyaki. Kakati olaba waliwo ebyo ebiri bibiri nabyo birina kye bisomesa. Gw'oli kyawa kya mu nsiko oba oli kyeno. Ekyeno awaka kiteekwa okuba nga kibala ebibala eby'omu nsiko nabyo bibala ebibala byabyo eby'omu nsiko. Bwe ebibala olina bya kiki. Kati ebibala bye bitukakasa oba oli wa mu nsiko oba oli waawa Mukama waffe yeebase. So ebibala ebyo nsonga nkulu. Yesu kyavaga nti genda obale ebibala n'ebibala ebyo bikolenga bitya. Agamba ani? Agamba ono bwe yajjirira okutemeratemera akuga genda obale ebibala. Ate olabe ng'ebibala byo bibeerawo. Lwaki agamba bibeerawo? Kubanga waliwo ebiyigganya ebibala biki bingi nnyo. Kati gwe weerwanako okulaba ng'ebibala byo wano nga tetunnasibawo sengenge omuyembe ogwo bambi bwe gufuna ebibala bagukuba abaana bagubeerako. Naye era omuyembe guno gunneewuunyisa nti mu nnaku zaagwo ezikomererayo ku bibala waliwo ebiyembe by'osanga nga byayengera
ne bigwa n'okugwa. So newankubadde bagukuba nnyo naye guprotectinga ebimu ku bibala byagwo ne bibeerawo okutuuka okukola ki okwengera. Mukama waffe yeebazibwe. Newankubadde ng'olina ebiyigganya bingi Madamu Alice naye fuba okulaba ng'ebibala byo bikola bitya okutuuka ku nkomerero kubanga eyakutonda ayagala biki. Ate ne yo success ku nsi egenda kujja lwa biki lwa bibala. Ebijanjalo babirima e Tanzania ne bibalira e London. Oli ekirowoozezaako ekyo? Ebijanjalo babirima e Tanzania ne bimalira e London. Oba okitegedde? Bw'otukuba ekifaananyi Tanzania ne London ne ate Tanzania si mu kibuga babirima eyo mu byalo. Naye ebijanjalo bino bwe bireeta ebibala kati nkulaga obukulu bw'ebibala ebibala bino ogenda okukkakkana nga babirongosezza babiyonjezza birinnya ennyonyi n'ebifaanana bwe bityo. Abantu bangi abalima ebijanjalo nga tebagenda kulinnya ku nnyonyi naye ng'ebijanjalo bye balima ebirinnya ennyonyi birina London. Kati nkulaga obukulu bw'ebiki nti ebibala bisobola okutambuza ne bikutuusa wangi. Bibala waliwo akategedde obulungi genda obala ebiki n'ebibala byo bikolenga bitya. Namba 2 ebibala byebiraga obukulu bw'omuti. Ebibala byebiraga obukulu bw'ekintu. Ekintu kyonna okumanya nti kikuze, omuti gukuze, kasooli akuze, lumonde akuze, olaba bibala. Oteeka amalagala mu kino ekituumutuumu kye watemye gwe kyoyita ekikata. Wuzi ne zijja n'ogendayo n'ogyolonga nti amaanyi gange oba gaafiira kiki kinomuga nti kiki nga lumonde wali amalagala masava bwegatiganyirira okukamala. Ate amalagala ga lumonde mugali ennyo kubanga zezimu ku greens ezisinga obulungi mu mubiri lwakuba tetukimanyi naye nkibabuulidde naye tetufaayo ku malagala. Bujja noga nti tekulika nti wuzi njereere n'olindayo emyezi 2 n'oddayo nga wuzi n'olindayo 2 n'oddayo nga wuzi era n'oyogeranga Katonda. Noga gundi bamulaba ng'ayitako wano kasajja mumugambe wano ninawo omulimu biragala binzigirewo ebikata. Lumonde yagaana. Kaakati lumonde asanyusa omuntu yoyo aleese ebiki ebibala. So ekibala kyekiraga okukula kw'ekimere ekyasimbibwa. Mpulira abantu bangi aboogera nti gundi oyo akyali muto mu mwoyo. Kati n'omubuuza ebyonza binnyumira nnyo okubuuza nti muto atya. Betomulaba bw'ayambala ne siripa bw'azambala. Siripa tezirina kakwate na kukula kwa mwoyo. Okukula kw'omwoyo kwonna tukulabira ku bibala. Abantu balina endowooza nti eyakalokoka muto mu mwoyo. Oba wali okirowoozezza. Kati bano abaludde mu kkanisa abaludde mu bulokozi beerowooza nnyo nti bakulu. Bwe baba boogerawo nga bakwataganyeeko nga bana bageya bano abaakalokoka. Egundi gwe bawadde kati we bamuwadde mu nkyabo bakyali bato mu mwoyo. N'omubuuza nti obuto mu mwoyo kye kiki? Obuto bw'omwoyo tetubupimira ku bbanga omuntu lyamaze mu bulokozi. Obuto n'obukulu bw'omwoyo tubulabira ku bibala. Ebibala byebiraga obukulu bwa kasooli. Oli osimbye kasooli kati otegeera ddi nti kasooli mukulu. Kasooli bwaffe akuze. Wotandikira okwogera nti kasooli akuze stage we batandikira okwogera ng'aleese oluki oluyange. Kati awo n'omulindirira ayongereyo ogenda okulaba nga aweese. Kasooli waffe akulidde ddala n'okuweeka aweese. Otunuulira bino gye twaliise ebibala bye bikwogeza nti akoze atya. Era kati okuddirayo ddala otuuka omujjayo ate oddirayo ddala ku kibala n'olaba munange yatandise n'okkala. Nzijeyo n'eminwa we 3 n'endyako naye awomba. Akuze kato bibala. Ebibala byebiraga yo maturity.
okukula kwo mu mwoyo tukulabira ku biki? Ku bibala. Omuntu ono gwe balonda ettale yali abuze kubanga yadde okunoonya n'okulokola ekyo ekyakola kitya? Kati kino ekyali kyabula bw'akijjayo n'akitemeeratemera n'ateekako obusa we tutegeerera nti kikula mu Katonda kiri mu layini entuufu eya Katonda tulaba biki? Bibala. Bw'obanga onoonya omuntu akuze mu mwoyo tonoonya muntu aludde mu kkanisa, tonoonya muntu aludde mu bulokole, tonoonyanga muntu alina diguli 3 kubanga ezo zonna ensobi tuzikola mu kkanisa. Mu kkanisa bwemujjamu omuntu neyeyanjo nebaza Mukama luye ekkanisa eno nabadde nnoonya maze kuno emyezi nga 3 nga nnoonya ekkanisa. Omanye abantu balina olugezigezi lungi nnyo bwe baba boogera mbu mubatyemu balowooze nti banjawulo. Maze kuno omwaka mulamba mbuuza Mukama ekkanisa kakati bwe mumutunula ne muga nti ono maama mu mwoyo muyitirivu. Bw'aveeyo n'ayanjawo ebipapula nebaza Mukama nensomerako eddodoma eyo gye nakulira masters bwe nvaayo nengenda mu America gye nakulira PhD yange. Haleluya. Kakati bagenda okumala okwogera nga buli muntu empale zikuba era bw'obanga gwe pasita musajja wattu nga tobimanyi mukazi wattu gwe pasita wosoma n'okuma mu P7 Sunday jjojja n'oyogera ebyobusiru ku kituuti. Nebaza Mukama dabadde nsaba Mukama n'andaga muganda waffe eyatwegasseeko. Mukama nanga nti yajja okuba assistant. Mu bya Katonda temuli assistant. Watidde buti bino biwawulidde empapula noga nti yagendako mu America n'okankana. Naye ojja muteekayonga mu mwoyo n'amagu gamanyi. Ani amanyi amagu? Kibayita amagu. Amagu byebibala ebikyali ebito. Wonna wali olabye ku ffene ovakkedo ng'akyali muto kibuyaga n'amukuba obwo bwotosobola kulya butto bwe buti ago gonna ge bayita amagu. Ono nga gwofuula simanyi assistant pastor taliiko n'amagu. Amiina. Nga mubisi awedde emirimu mu by'omwoyo. Ekkanisa kyezivudde zivulugwa n'ebifaanana bwe bityo kuba abantu balonda bitiibwa balonda buyigirize. Gundi abeere mu dinkoni wa kino gundi kubanga alina ssente balinaawo gundi yagula amabaati gaawa tetuyinza mukadde bwa kyaki. Nedda ebya Katonda batunuulira maturity, spiritual maturity tugirabira ku ki? Bibala. Omusajja apangisa ennyumba nga waliwo alina eyiye ebbangalo. Amiina. Bwembi nga bali mu kyaki emu ono apangisa asobola okukulembera oli mu by'omwoyo. Bwe tumuzuula nti akula mu mwoyo tumulabira ku ki? Ebibala. Yesu agamba mulibalabira ku bibala byabwe. Mukama waffe yeebazibwe. Era kanaawe kankuyambe teweegulumizanga olw'embeera zino eza bulijjo. Oludde mu kyaki weebale nnyo weebalire ddala. Wasoma nnyo bwoti weebale nnyo weebalire ddala. Olina omulimu musava nnyo bakukuuma n'okukuuma weebale nnyo weebalire ddala. Ebyo byonna si qualifications za kubeera muweereza mu kyaki. Qualification y'obuweereza mu kyaki tutunuulira biki? Bibala. Ebibala bino nsonga nkulu kubanga bw'obala ebibala waliwo ebintu ebirala ebijjaawo. Ebibala byattractinga ebintu ebirala bingi. Wali olabye enjuki ng'egenda ku kimera kyonna okutali kimuli. Era egenda wali kiki? Ekimuli kyattractinga enjuki nejja. Enjuki n'ekijjamu omubisi n'egenda okola omubisi. Omubisi ne gubeera eddagala ly'abantu. Bw'ogenda okutunuulira ekimuli kino kigenda mu ludda lwa bibala. Mukama waffe yeebaze. Bibala. Kakati omukkiriza ateekwa okutuuka ku level ebala ebiki? Akabonero akalaga nti mu by'omwoyo akula. Ate totuukanga n'obala ebibala n'olowooza wakuze n'omala. Nedda. Okukula kwaffe kuteekwa okubeerawo paka Yesu lw'alikola atya? Leero bw'oba wabazima 30 kati yongerako ogende ku 6, yongerako ogende mu 10. Kubanga era yayogera bw'atyo kibibala 30, 6 n'ekikumi. Bw'oba okyali ku 3 luubirira okutuuka ku 6. Bw'oba oli ku 6 luubirira 10. Bw'oba oli ku 10 kati luubirira 10 ebimeka?
tewetuukanga ne weematiza era mpulirayo aboogera nga beyogerako nze nakula mu mwoyo nedda ssebo kiringa omuntu okweyogerako nga misita baliyo bawuliddeko gwani nze mwami Kasasa omuntu teyedresinganga mwami kuganze Kasasa gwani nze Mr. Kasasa fa bakulaba ffe tugamba nti Mr. Kasasa bw'oyogera bwogezi nze Mbogo kati bw'oli naakuwa ekitiibwa nanga nti mwami Mbogo naye bwe ntandika nze mwami Mbogo nakyo kiri fane mu ngeri yakyo kaakati kyekimoga nze nakula mu mwoyo nedda ffe tukulaba kati gwe lwana bw'obanga olowooza nti wakula lwana osukka owookola otya woli weeyongereyo wakyaliwo lunzi wakyaliwo omukisa ogw'okwongera okubala ebiki kubanga ayogedde aga nti ne gubala 3 6 n'ekikumi kitegeeza akuwa nti gukyasobola ogenda nga gukola gutya so bw'olowooza nti obala Katonda akuyambe weeyongere okubala okusinga bw'obadde okola otya kiyambaani kiyamba gwe baalonda eyali yabula gy'okoma okubala ebibala ebingi gy'okoma okusanyusa Katonda eyakukola atya eyakutonda gy'okoma okufuna omukisa gwa Katonda gy'okoma okufuna okusumulwa kwa Katonda gy'okoma okufuna essanyu lya Katonda gy'okoma okubeera n'obuwanguzi abaddugavu ba wano balina olugero lwogera ku nsolo nti amazzi amatono gakola ki ani amanyi Oluganda mwawasa abaganda bako amazzi amatono gabooza ente okuboola bagiboola baboola ente bagamba muleke eri enzadde ekole etya olw'okuba amazzi galiwo matono eri eyazadde erina okuproducinga amata ogwana gwayo gukole gutya naye era gute eveemu n'amata bano ge banaatunda kati amazzi bwe gaba amatono sizoni nga y'amazzi matono muwe eri eyazadde zino ezitaazadde muzireke zikafiiremu lwaki ndeese ekintu ekyo nti gy'okoma okubala ebibala gwe kyokoma okusikiriza omukisa gwa Katonda okubeera ku bulamu bwo kubanga gw'obala ebiki Eliya tugamba nti eritabala bibala balitema eribala ebibala bongera ne balirongoosa yeyongera okubala ebiki kaakati bw'olowooza nti obala 3 towulira nti obaze nnyo yongera otuuke ku 6 ow'enkaaga yongera otuuke ku 10 ow'ekikumi yongera otuuke ku 2 ow'ebibiri lwana okulaba ng'obala 100 buli kaseera beeramu ogutima ogwo oguwulira nga tomatidde mu bibala oyongera okulaba ng'obala ebiki ebibala tutegeeragana abooluganda ebibala ke kamu ku bubonero obulaga nti okola otya okula ate nga Katonda ayagala okutambula n'abantu ayagala okukozesa abantu abakula amiina naawe bw'oli maama Kibirige bwebeerako ne Kibirige nga muto nga tomugamba bigambo by'omugamba kati okkiriziganya nange kati Kibirige omuyita n'omutuuza awantu ne mwogera n'omuwa n'eddembe okusalawo n'omuga nti kino omwana wange obadde olaba otya n'aleeta amagezi n'ogakkiriza era n'ovayo ng'oga nti omwana wange Kibirige yaŋŋambye ekigambo naŋŋamba bw'ati naye ndabanga kyamakulu naye nga waaliwo emyaka Kibirige wootomutuuliza mu bigambo but Kibirige olw'okubanga akula oba okitegedde kyeŋŋamba nange nakirabako ewa kitange olumu yantuuza nampandiisa ebbaluwa ninvawo nga nsamalidde ninga nti omusajja ono okumpandiisa ebbaluwa eno yampanga ebigambo nga mpandiika muli nange neŋŋamba nno ti ndowooza nkuze gyali kaakati gy'okoma okukula gy'okoma okubeera ow'omugaso mu maaso gaani Katonda agenda kuteresa ebigambo ebirungi ebyamagezi ebigenda okuyamba abantu abalala bangi nnyo because okola otya okukula kulabikira ku ki bibala genda obala ebiki ebibala Yesu yazuukira wamulya watoola omwoyo kati tulage nti olina omwoyo bala ebiki ebibala kabonero akalaga nti gwe gwe bajja eri ng'obula oli ogenda maawo wadda kati otandise okukula mu Katonda
gyokoma okukula mu Katonda gyokoma okubeera omugaso eri Katonda, gyokoma okukula mu Katonda, Katonda gyakoma okwesigisa n'ebigambo ebinene era ebikulu. Mwali musomyeko ekigambo kino mu Bayibuli. Katonda naga nti nakisa Ibulayimu bye ngenda okukola. Mwali mukisomyeko? Katonda yatunda naga nti naye Ibulayimu ng'alaba naga nti ku kigero kino kyatuuseeko. Omuntu alaba abantu mu kkubo n'amanya nti enjala ebaluma balina okulya. Ono nno akuze naga sijja mukisa kye ngenda kukola. N'amubuulira. Katonda yakibuulira bonna. Yakireekaana. Waliwo ebintu Katonda byatawa baana bato. N'abaddugavu bewaffe gyenva baayogera nti siwa muto lugero. Amiina. Waliwo ebintu Katonda byatagenda kugamba, Katonda byatagenda kuwa, byatagenda kwesigisa, byatagenda kutuusaamu because oli muto. Omulaga otya nti nkula bala ebiki n'ebibala ebyo bikuume bikolenga bitya bibeerengawo. Mukama waffe yebaza. So okubala ebibala kabonero akalaga nti nkola ntya nkula. Ekisooka ebibala ke kabonero akalaga omuti kye guli. Ekyokubiri kabonero akalaga nti okula. Ekyokusatu okubala ebibala. Ebibala bino bye biraga nti oli mulungi oba oli mubi. Yesu yasanga omuti era nno gwali mutiini nga gulina amalagala maama nga mayitirivu obulungi gakutte bwe guti. N'alowooza nti pozi kuliko ekyokulya. N'agenda akunonyeeko ekyokulya. Ebyandiikibwa bigamba nti n'atagusangako kyakulya n'akukolimira. N'agamba kale okuva ku kikolo. Kano katwalire wano, katwale nako kabeere naawe. Nti buli lwoba nga tolina bibala naye ng'obadde osuubirwa okubala ebibala, okuba n'ebibala. Eri Katonda agamba muteme. Ye Yesu bwakutuukako nga tolina bibala ate ng'akusuubira okuba n'ebibala akukolimira bukolimizi. Nkiddemu. Katonda alaba omuti nga gwali badde gubala ebibala naye nga tegulina bibala. N'agamba omulimi guteme. Ye Yesu bw'ajja n'asanga omutiini n'alowooza nti guliko ebibala n'atagusangako bibala yakolimira mukolimira. N'agamba nti wabanga akulyako kale okuva ku kikolo. Bayibuli egaa ne bagenda enkeera bwe baali badde abayigiriza ne batunula nnyo balaba wali omuti nga gwakaze okuva ku kikolo. Ne bamwira nti Mukama waffe ebo omuti gwe wakolimidde gwakaze. Bw'osuubirwa okuba nti oliko ebibala katwale ennyo kano kakulu maama nnina naye n'osangibwa nga toliiko kibala okolimiddwa. Ate nabagamba nti omukolimi ali omu yekka ye Katonda. Abalala bonna bakolimira nga Katonda takolimidde tebagenda kuwangula naye Katonda bwakolimira. So fuba okulaba ng'oliko ebibala Katonda ajje akusangeko ebibala. Onombuuza mmanya ntya nti azze. Katonda ajja ne ku makya ga leero osanga azze. Katonda ajjira mu bantu. Nabanyumizaako ku sitole kambanyumizeeko nga tebampita mbalala kuweereza. Ebukya ku makya nga ngamba nagamba abaana bewange ani anamperekera bonna ne bagaana. Eggwala limu erisembayo obuto eriggalanda lyange ne ligamba nze taata nja kugenda naawe. Ne tuula mu mmotoka ne tuttuka. Nasimbula wakanga obudde bugenzegenzeeko kwolwo nenziruka sipiidi gye siddukangako. Mba ntuuka esseeta ndowooza empewo ng'ennyingidde ne ntandika okukolola. Bwe nnyingira sseeta bwendi ng'enfuufu mpitirivu bakola oluguudo nenkolola ati kyalenga nengamba banna mbatukkirira esseeta bwetti haayi nempulira nga nnemereddwa nfeyirinze sikyasobola kussa. Katonda nanyamba layini eno eddeene e Kampala teyaliiko mmotoka wano nga zikutte tugenda sipiidi etewera n'emu nensobola okukampala nenvaamu nenzira wabbali nempaakinga. Kati nentandika okulaba okufa ninkulula nga mpulira nfa omukka guganye nentandika okuboyaana. Katonda nanyamba nenfunayo akadde katono nnyo nenzigyayo essimu
nenkubira abe wange essimu ne mbagamba abange nfudde naye mufube nnyo mwangu nfune bodaboda mwanguwe ono omwana bajja mubbaka emmotoka n'essimu zange ebyali binnuma ebyo kubanga yanga shiyizi mukazi wattu bali bajja mubuzaabuza tutwale omulwadde mmotoka bagitwale n'amasimu nimbagamba mwanguwe nnyo nze ndabika nfudde bino byadde mu sizoni eno gye mbadde ndwaliddemu kiki ekyasooka ku bibiri ekyomukyaki ekyo naye awaawo mu nnaku ezo eyo yali January kati nenva mu mmotoka nga mboyana nsika omukka bwe nnwana nagwo nga omusajja n'ayimirira awo saamanya gye yava era saamanya gye yagenda bannamala nembuuza n'omuwala nemugamba omusajja yavuddewa ate nga bwentula bwe nti siraba waavudde nga mboyana nfa omusajja naŋŋamba nti ssebo nsabayo 50,000 omwana wange afa njagala mutwala mu ddwaliro nempulira abantu baba abaki nga mpulira nfiira ddala ŋŋenda omusajja nemusirikira naddamu ogwokubiri ensirika naddamu ogwokusatu nemugamba owange olaba nfa naŋŋamba sebo nkulaba ngaolabye naye nange omwana wange afa njagala 50,000 zokka kati bwanneesibako katonda nsonyiwe saazimuwa mu kwagala nalina ssente wano mu kabokisi awo nga kuliko ak'50,000 nenkasika nemugakwata kati bwe muwa teyagenda nantandikako ngaolabye nkulaba oli bubi tusa nemugani mugawani nakodde ssente genda nga mpulira nfa naye awo mpola mpola obulamu ne butandika okudda engulu kati obulamu bwe budda engulu simanyi musajja gye yalaba kati bwentereeramu bwe nti nkubye essimu nali nkubidde abeeka kati bwe mmala okukubira abeeka nenzijukira nga Steven asobola okuba okumpiko n'okwangu okusinga abeeka naye nemukubira nemugamba nkwegayiridduko nyambe ojjewo emmotoka eno ogizzeeyo eka bw'osanga nfudde omulambo guteeke mutonyega era onvuga onzizeeka kakati ngenda okulaba nga nzizeemu nteredde obulamu bukomyewo n'ebirala era senga nali sigamye Steven nalivuze nenkomawo naye neŋŋamba namugambye kamulinde kati amagezi bwe gadda neŋŋaana yona omusajja wano we tuli abamanyi seetahaaya wonna tewali nnyumba nti mizigo avuddewo agamba nti omwana we ali bubi anoonya kaseera kati bwenzijukira nentunula eno gye ndowooza nti gye yali agenze awo nawo wawanvu nga simulengerayo nembuuza omuwala nti ono omusajja avuddewo naga sitategedde konza atalazeewo naga sitegedde obulamu bwange neŋŋamba naye omusajja ono abadde malayika mbadde ku kigezo wakati mu mbeera efaanana bweti nze nsobola okuyamba omulala bwe nalowooza ekyo nempulira nga nteredde netukomawo nga nteredde kati ebibala byo bigezesebwa olina ebibala mukama waffe yebazibwe ekyo kibala osobola okuyamba omulala nga naawe oli mu buyinike oluusi nga obuyinike obubwo businga obubwe osobola ekyo kibala waliwo abasobola okujja ne bakulyako ebibala obala ebibala ekyo kyali kibala kimu kituuma erinnya buli omu atuume tuuma mutuume omwana ono erinnya kugonda obaawo nga ŋŋondera ki omulala mutuume nakati bino byonna bijja batuukako mukama waffe yebazibwe katonda mpadde ekisa mbadde awo mbadde mulwadde mubadde mukimanyi naye nga ate ne covid yatandika naye nga ate oluusi nange mbaayo abantu bempulira mu mutima gwawe nennimi ninga naye gondi gwe mba nsobola kumuweerezayo kawungu amiina ekyo kibala leka kubeera mukono because gwe naawe embeera ogiraba embeera eno obanga oyagala ogiyitamu obala ebiki ebibala si eno yokka gye tulimu ya covid naye mu bulamu bwo bwonna bwobaawe oyagala to get out of
problems and troubles and what have you. Oteekwa okuba ng'obala ebiki ebibala nsonga nkulu mu bulamu bwo, kubanga buli lw'obala ebibala osanyusaani ate nga Katonda yayinza ebintu byonna. Eri batugambye nti omuti ogubala ebibala ayongera okugulongoosa. Kakati gwe bw'otandika okulabikako ebibala ojja kubanga osise, you attract God, amina, to do more for you. Ojja kusikiriza Katonda ayongera okukola ebintu bingi nnyo eby'obulamu bwo, kubanga obala ebiki obulamu bwaffe bwe tuba tunaabeera successful. Ffe abaalondebwa abaali bagenda okutemebwa nga tetulina bibala, tuteekwa kati kubala biki bibala. Gye tukoma okubala ebibala, obanga Katonda yatwagala nga tetulina bibala, Yesu n'atwagala n'ajja atutemeretemera atuteekeko obusa. Okwagala kugenda kwenkanawa bwe tunaalabikako ebiki ebibala. Bameka bakategedde ako? Obanga baatwagala nga tetulina bibala, Yesu n'avaayo ne yeeyambula. Mukama waffe yeebazibwe n'aga nti kangende mukole ntya mutemeretemere muteekeko n'obusanga siriko kibala n'ekimu. Essanyu ligenda kubanga lyenkanawo eri Katonda, eri Omwana n'Omwoyo Omutukuvu n'atandisa okubala ebibala. Okwagala kwabwe kugenda kukomawa gye ndi. So njagala tutegeera okuzuukira kwa Yesu Kristo tekwali kwa kulya nnyama na biki, naye ayagala tuteeke mu process atukomyewo tubale ebiki. Kati essanyu ligenda kukomawo eri Katonda eri obulamu bwange nga ndabiseeko ebiki ebibala. Tugende tubale ebibala. Mukama waffe yeebazibwe. Ebibala bye biraga ki omuti kye guli, ebibala bye biraga okukula, ate ebibala bye biraga omuti oba mulungi oba mubi. Kati kiri kye nakola kyalaga eri Katonda nti ndi mulungi. Katonda n'aga nti ono agira abeerawo mukufatafu. Omuntu afa ate asobola okuyambayo omulala n'ettaano abeerewo. Kati ebinkomezaawo bingi wadde naawe osabye nnyo. Amiina. Katonda n'aga nti abeerewo. Kati naawe ebisobola okubeezaawo bingi naye ddala ng'ekisinga obunene bye bibala by'okola otya by'obala. Katusomeko wano mu nabadde mbagambye Bagalatiya tukyabulina entuuza tulinayo Matayo 7. Matayo essula ey'omusanvu. Matayo essula ey'omusanvu. Kantandikire ku nnyirwa 13 naye nga njagala lwa 15 n'okweyongerayo. Agamba bw'ati nti muyingire mu mulyango omufunda. Lwaki? Kubanga omulyango mugazi n'ekkubo eridda mu kuzikirira ddene, n'abo abaliyitamu bangi. Kubanga omulyango mufunda n'ekkubo eridda mu bulamu lya kanyigo, n'abo abaliraba batono. Wano waliwo amagezi mangi mu njiri eno. Ekkubo effunda lya kanyigo n'abaliraba batono, naye ate ekyewuunyisa lyeridda mu bulamu. So lirimu okunyigirizibwa okulumwa n'ebifaanana bwe bityo. Era ekikuyambira mu kkubo eryo bye biki bye bibala. Omuti gwonna bwe gubala ebibala gunyigirizibwa, bagukuba amakonyogo, bagukola batya, n'ebirala ebinyonyi bijja n'ebirala. Kati omuti ogutalina bibala tegulina buzibu, tegulina akuba nkonyogo, ebinyonyi tebigujjaako, tewali aguwalampa, gubeera awo naye nga gwakuzikirira. So kino kikuyigiriza nti bwe ntandika okubala ebibala manga atandise olugendo mu kkubo ki effunda. Ebinkuba enkonyogo bijja kuba bingi naye nga ŋŋenda mu buki mu bulamu, si mu maaso, ng'ogenda mu buki mu bulamu. Kaakati bw'otandikanga okubala enkonyogo ne zijja, tosangayo mutima kweraliikirana kutya nabbivaamu. Ekkubo ery'okubala ebibala ffunda. Bw'obala ebibala ekkubo lifunda, abakutaayiza baba bangi, enkonyogo ziba nnyingi, ennyonyi ez'omu nsiko ezijja okubeerako ziba nnyingi, abakutunuulira baba bangi, abakwogerako ebirungi bangi, abakwogerako ebibi bangi. Omanyi nti kati guno omuyembe tewali agwogerako. Kati bwe gunaamulisanga batandika sebo badde ojja kutuula awo owulire bwe boogera. Gumuliseza gunaabala ogukiganuuga nti atoono afaaki fitina agijjeewa. Kati abamu boogera bubi abalala bulungi. Bw'obala ebibala ofundirirwa, abakwogerako obubi bayingiwala, abakulaba obubi bayingiwala, abakukotogera bayingiwala, abakwatirwa fitina bayingiwala.
kubo ne libafunda naye eryo lyeddungi kubanga likutuusa mu buki mu bulamu bwava eyo. Obanga onovundula ebyawandiikibwa otunuulira bwe bazze babisengeka, bw'amala ekyo n'alyoka aleeta kino n'agamba nti mwekuumenga bannabbi ab'obulimba abajjira mu byambalo eby'endiga gye muli naye nga munda gy'emisege egisikula tunaabamanya tutyabo. N'addamu mu 16 n'agamba muli bategeerera ku bibala byabwe. Kati ebibala bye bitegeeza omuti ki kye guli, oba mulungi oba mubi. Ebibala bye biraga omuntu ki kyali, oba mulungi oba mubi. Ebibala bino ebikuvaamu bye biraga kiki ddala kyoli. Wano tulaba mukazi mumyufu alina ettama eddene n'ebifaanana bwe bityo n'ogamba maama, naye ebibala bye bigenda okulagira ddala kiki ddala kyali. Waliwo abakazi nga baagala a well beauty man. Kanyamba okavunula a well beauty man. Ani akanyambako? Omusitupwa. Mama abitegeera bulungi. Abantu balyagadde erintu essava nga Samusoni. Banagedde nzijjemu a well beauty man. Naye well beauty man tuteekwa kutooka ku kukebera bibala. Amiina. Kye nabagambye nti abantu batunuulira kye bayita outside appearance ne tutatunuulira muntu oli ow'omunda. Omuntu ow'omunda bw'oba onoomumanya omulabira ku biki? Ku bibala. Mukama waffe yeebazibwe. Jangu tugende mu 16 agamba muli bategeerera ku bibala byabwe. N'agamba nti abantu banoga batya ezabbibu ku busaana oba ettiini ku mwenyango. N'agamba nti bwe kityo buli muti omulungi gubala ebibala ebirungi naye omuti omubi gubala ebibala bibi. Wano no waliwo amakulu mangi nja bannyonnyolawo. N'agamba omuti omulungi teguyinza kubala bibala bibi, so n'omuti omubi teguyinza kubala bibala birungi. Amiina. N'agamba buli muti ogutabala bibala kirungi bagutema bagusuula mu muliro. Kale muli bategeerera ku bibala byabwe. Kanziremu wano. N'agamba wali ebyagambye nti muli bategeerera ku bibala byabwe kubanga omuzabbibu tebasobola gujjako busaana. Tosobola kunoga miyembe ku musambya. Kisoboka? Tosobola kunoga muyembe ku myera mannyo. Buli muti gufulumya ekibala kyagwo na buli kibala kyekiraga ekika ky'omuti ogwo kye guli. Kati bw'ava eyo n'agamba nti buli muti omulungi gubala ebibala ebiki na buli muti omubi gubala ebibala ebibi. Bw'avaawo n'agamba nti tosobola kunoga bibala birungi ku muti mubi. Ate era tosobola kujja bibala bibi ku muti muki. Kati ekibala ye final stage y'omuti okutubuulirira ddala ki omuti ogwo kye guli mulungi oba mubi. Mwali mubaddeko n'emipaapaali awaka? Yes. Omupaapaali ne gubala amapaapaali 50 naye kubanga buli paapaali erigenda okutuuka mu stage y'okwengera nga livunda lisooka kuleeta masanda galinga magwa nekujjako ebibwabwabwa nerivunda. Mwali mulirabyeko? Kati ebyo tomalanga budde tema muti mubi tolina kyogenda gukolera. Ebibala byagwo bye bikubuulidde nti guno omuti mubi wadde okulaba gwagejja amakoola malungi nnyo mubi. Mulina emifenensi nga buli ffene agenda okwengera ayatika bw'ati n'atandika okuvunda. Aboogezi abamu ne baga nti omukazi yagulinnya oba kiki baba bategeeza kati bwe batunuulira okwatika kuno n'okuvunda ne basaayansa. Temubiwuliranga kirabika omukazi yagulinnya temukiwulirangako. Guba tegwalinnyibwa mukazi guba mubi. Kakati obadde togumanyanga kubanga omuti tosobola gumanya oba mulungi oba mubi nontantiiru nga guleesa ebiki. Kati bw'ogulaba nga nkwegayiridde guteme.
oleete na muntu wakuulewo emirandira gyagwo gyonna osimbewo omufenensi omulala ogenda wali we bamereza emiti bwoba gwe tosobola kwemereza feneewo noga njagala fene omulungi ne bamukuwa n'owaayo 10 n'ojja n'omusimbawo naye bwakula n'akola ebyo ng'otema ebibala bye bitulaga oba omuti mulungi oba mubi omuti omulungi tegusobola kuvaako bibala biki n'omuti omubi tegusobola kuvaako bibala birungi kati kankomewo ku bantu bw'obanga odiiringa n'omusajja gw'oyagala okufumbirwa leka kubanga kasepiti ke batadde ku sigiri esepiti gye batadde ku sigiri ebe ekola etya ebabirira kakati buli kyoyiwamu kyonna no totuuka ku extent eyo weeweemu obudde kebera omuti ogwagala okutwala amiina ebyokebera bingi okebeza mumwa oyogera kino noyogera kiri noyogera kino nomuwulira noyogera kino nolaba nga agize emitaafu bwati ate ekimuviisaamu omusajja akufunyira emitaafu navaamu ekigambo ekyokuvuma ng'akyakwogereza bwogereza tandaba nakumanya bwofaanana omanyanga nti muzibu nnyo kakati ng'osala amagezi oyo agamukola gatya abasajja bakyaliwo kikugasa kyokgenda n'omusajja agenda okutuntuza mukuba nze nkooye nange nindiridde nnyo temwogeranga bya kisiru take your time ono wajjidde omubi asoose busoose ayanguye bwanguye okusooka omulungi n'omulungi akola atya omulungi ayinza okuba nga ajja next year ono ng'abamye omusooka ebibi byeyitiriza nnyo nze kati nakola ntya nze naye twalabye omusajja kubaika nkube era abakazi munaye babakuba kankube naye nze bajja kukuba kutugena okutuganga kukiza ate ekyakabi agenda kutta ku lunaku lwennyini olusookerwako wabwe abanga asobola okukuba kati nga tannatuuka Kampala olwalituukayo etwali mu lockdown nga tulowooza ne bano bakolawo wano tebakolawo gatuga nti ate Kampala bamukoledde obuwumbi bwe buti kati wano tebakozeewo ng'atuga mukama yebazibwe kakati ng'otukaabya amaziga twamulabirawo omusajja wemulaba yamukubanga wano kati nga tuwunzika tumaliza okukaaba obuzigaziga obutubusangu naye n'omuwala yali musiru bamutte kakati omuti bagulabira ku biki omuntu ono bw'abanga ebibala birungi musajja gwe omukazi akutuntuza nakubamu n'empyo kyayagala mwagala etonabagenda kumukola ki wanjula tegeera nti bwe mulimala najja waka my God. So take time to study the muti bagustudingira kuki ku bibala byagwo mukama waffe yebazi tunuulira omuwala bwabuuza nnyoko omuwala mugambe tujja genda tulabe ku maama asooka okugire bwati nze ng'otwaleyo mukyalo mubakadde gandedda tugende tumulabe akasooka mba mmaze okukala kati olunaku olw'okujja nga jjira mu mpale kino kyonga nkiraba nenga nti omuwala gwe naga nti agenda kulaba maama wange bwajjira mu mpale mumimye bwe there is something towaana buwaanyi gwe mulembe manya nti ekintu kyotwala kivundu bagati omugadi onogenda bwotyo nze naleesera esu nze tunabaddagenjajja esuula ng'omanya nti ono sigenda musuula bw'oba olina n'amagezi n'ezo sente tozoonoona mugende ziriemu empuuta mugadi tujja kugenda olulala ate obisaziza musaagala kunsirwalirako mmanyiiro mmalira obudde ng'omuga nti nsonyiwa naye tujja kugenda olulala bwakubiba n'akubuuza olulala omuga nti tugenda kugendera ddala sitwala mbizi wa maama wo nga naawe omulagirako bwereere naye bakugamba nti omuntu ajja kukyuka musumba ajja kukyuka bwe batyo bonna bwe baba nze bwe nali nakyukira eno lwaki otuwaayiriza nze nakyuka sinnawasa mukama waffe yebaze leka kuwoza ajja kukyuka ddi
Amiina. Yesu teyawolereza muti gulina bibala bivundu. Eyo naye sayansi mupya. Yesu yawolereza gutabalirangako ddala. Senga gwali gwabalanga bivundu era naye alikkiriza bagutemu. Naye gwawolereza gwali tegubalirangako ddala. Era mukwogera kunaga ndi bwe gulibala wera ndi gudu bwe guligana nga gukola gutya. Kakati gwe guno n'ebibala obikoze otya obirabye nga bivundu. Ajja kukyuka abantu bakyuka bulijjo. Lwaki oyagala akyukire eno? Muleke asooka akyuke. Omuwala ono omusobola musumba munveeka ajja kukyuka. Agenda kuyiira amazzi g'omusulo. Agenda kufuka amazzi mu bbaafu. Omunyinze mu ttumbi addira amazzi ge yafuse mu bbaafu agakuyiire. Yolitegeera nti naleeta omuntu muzibu nnyo. So ebibala bino byebiraga mu maaso ga Katonda nti twakyuka. Ebibala bino byebiraga mu maaso ga Katonda nti tukuze. Ebibala bino byebiraga mu maaso ga Katonda kiki tuli, oba tuli balungi oba tuli babi. Ebibala bwe biba ebirungi biba biva ku muti omuki. Ebibala bwe biba ebibi kitegeeza n'omuti muki. Omuti gwavunda nabalaza omufene n'embalaga omupaapaali kitegeeza nti omupaapaali gwange gwayonooneka kangugjewo ntereezeewo nsimbewo ekintu ekirala oba ndeeta omupaapaali omulala. Amiina. So mugenda kunywezebwa mu maaso ga Katonda lwa bibala. Ebibala byo bwe binaaba ebirungi Katonda agenda kwongera okukola obulungi, okukujjanjaba, okukulongoosa, okubalira ebibala ebiki. Ekyo tekigenda okukuyamba okuwangaala ne Katonda n'okusigala ng'oli mwana wa Katonda n'okufuna omukisa gwa Katonda. Kanziremu mbagambe ekigambo, tebabalimbanga nti omukisa bakusabira musabire. Ne bwe bali kusabira omukisa naye ng'oli mubi ogenda kusigala nga tofunye mukisa. So mu byokufuna omukisa olina paati nnene nnyo gy'ozannya nti gwe kennyini olaga Katonda ebibala ebiki n'obeera ng'oli wathe the mukisa ogwanira omuki omukisa. Kati bano bagenda okugamba nti Mukama muwa omukisa nga ye Katonda yalaba dda nga gwakukola gutya gwakugwanira. Emboozi eyo gye mbeerako ffe tebatusabira mukisa. Togenda kufuna mukisa nga togwana mukisa. Gwe weeteekateeka olw'omukisa omulungi n'oba n'ebibala nti ne bwe watabaawo akusabira omukisa gwe gukola gutya gujja. Mwasimba ensuku muziryamu amatooke. Bameka batwala obudde okusabira olusuku lwe omukisa ng'atemyeyo amatooke. Njagala twogera amazima muli balokole. N'otema enkota ttaano nga nnene bwezi n'osooka ozisaawa n'ogandi Mukama ansabira olusuku. Utema butemi lusuku lwo naye olw'okubanga lweteekerateekera omukisa lulina ebibala ebirungi Katonda aluwa omuki. Katonda yenna nnyini gaba mukisa ate Katonda bw'agaba omukisa teri agenda gukujjako. N'olwekyo ova ku ebyo gundi nankolimira gundi teyansabira mukisa nedda weeteekereteekera omukisa gwo okikola otya gwe kennyini ng'obala ebibala ebirungi. Omuntu eyali yabula Yesu najja n'akujjayo n'akutemera n'obala ebibala. Lwaki toofune mukisa? Ndowooza nkuwere bwino. Jangu nange Bebulani yankuwe bwino. Nkulaga ennimiro bw'ebeera nga nnungi efuna omukisa gwa Katonda. Ng'oyagala bagukusabire. Ffe abamu twerabira. Abamu twakula bulala twerabira. Kakati gwe weefeeko. Mukama taasa ndabe wekiri kyenjagala nange. Naye bwebala. Ogenzayo Bebulani essula ey'omukaaga. Olunyiro olw'omusanvu. Hebrews chapter 6 verse 7 nsoma. Agamba nti kubanga ensi enywa enkuba egitonnyako emirundi emingi neebala enva ezisaanira abo beerimirwa
efuna omugabo ogw'omukisa eri Katonda, naye bwebala amaggwa n'essere tesiimibwa era eri kumpi n'okukolimirwa n'enkomerero yaayo kwokebwa. Kaniimaji byetwogera byonna Katonda yabyogera dda. Kati Katonda ayogedde ku ki? Ku nsi ly'ettaka eritonyebwako enkuba emirundi emiki. Kaakati bwetonyebwako enkuba emirundi emingi mbu newabaawo abagirima, ettaka lino abalirima Mukama waffe yeebazibwe, nebaayo abalikola batya ne balisimbako enva. Kati ettaka lino bwe libala enva obulungi ezigwanira abo abaalimako, ettaka lino lyefunira omukisa okuva eri ani? Eri Katonda. Olowooza bannannyini nnimiro bajjukira ogisabira omukisa ne bakungula simanyi doodo nakati biki, naye ye Katonda ettaka aliwo omuki, kubanga bwe yaliwo enkuba ate lyakkiriza okubalira bano abakola batya nti naye ettaka bwe balisimbamu nakati bugga n'ebira ne ligaana ne limera serena maggwa, lifuna ekikolimo okuva eri ani? Kaakati ekibala kikuweesa omuki? Omukisa. Mukama waffe yeebazibwe. Ekibala kikuweesa ki? Oyagala omukisa, bala ebibala. Bala ebiki? Ebibala ennaku zo zonna ez'obulamu obwo. Obudde butuweddeko munzikirize tugenda kukomawo. Sande ejja Katonda nga embeezi nja batwala mu bibala. Kubanga omuntu akyabuuza ebibala byebirwa n'alyagadde obibala tujja biraba, tulabe ekisa kya Katonda, tulabe Katonda byatwagaza ffe abaali baabula. Yesu najja atunoonya atutemeretemere, Katonda atwagaza bibala nabaki, era ebibala ebyo bigenda tukola bitya? Number 1 tugiringizaako bituweesa omuki? Omukisa n'ebifaanana bwe bityo. Mukama abeere nammwe. Amiina. Bannaffe abatuwuliriza eyo obanga walina wewataafunye bulungi watabuddwamu nga wali agadde okubuuza ebibuuzo, ojja kukwata mashini gye bayita essimu onyige 772 32 37 4. Bw'oba tonyiga eyo onyiga 075 6 756 32 37 4. Simu zombi zibeera open, zivaako essaawa 5 ez'ekiro ne ziddako 12 ku makya. So mu budde obwo awo tokuba kubanga ziba teziriiko. Obuuze ekibuuzo kyo n'ebifaanana bwe bityo. Tuli Namugongo era abatunoonya bonna ku YouTube, Facebook oteekamu Ekeni Namugongo okufuna message zaffe zonna nga bwe zigenze zitambula. Tubaagala nnyo, Mukama abakole bulungi, naye mubale ebibala n'ebibala byammwe bibeerengawo Mukama waffe Yesu, mulyoke mbeere ng'olugendo luno olw'obulamu obutaggwaawo mulutambudde era nga mujja kusikira obulamu obutaggwaawo. Tubaagaliza obuwanguzi. Covid tabatiisa, tabeeraliikiriza abantu ennaku zonna zino, kapula z'amawulire ebikyaboogera bonna abali ku Covid. Twogereyo n'ebirala, n'okusingira ddala twogere ku kudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Mulaba aleme tuwugulira ku kino, tukole ebitugwanidde okukola. Ennaku zino mbadde ntunuulira ensi ng'ewuguddwa nnyo, buli omu Covid, sente ze bayisa mu Parliament Covid, ekyali abasiriimu, ekyali abakafuba, ekyali abasukaali, ekyaliyo n'ebirala bingi ebyokukola, enguudo. Naye kati Covid gwe mulokole saagala obule, naawe obeere ku ekyo ekirwadde kyatujjiridde. Eno si endwadde yokka eyasoose okujja mu nsi, endwadde zibaddewo nnyingi nga z'amaanyi n'okusinga eno. Naye ebirowoozo byaffe tubiteeke ku Mukama waffe Yesu Kristo, tukole byayagala nga bwe tulindirira okudda kwe. Covid tulinga abaamuyiseemu edda, tulinda biddako, naye ffe abamu twatandise okulinda okujja kwa Mukama waffe ani? Yesu. So mufeeyo okwetereeza n'okweteekateeka olw'okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Tubaagala, Mukama abeere nammwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, emirembe gya Katonda gibugaane era gimaamire obulamu bwammwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Omuweereza nsigadde ndi Yonasaani Kisitombogo, bw'oba okyagala okifunza n'ogiyita YKM. Mwebale nnyo.